bannansi mu ggwanga lya Kenya nga bakulemberwamu Raila Omara Odinga beeyiwa ku nguudo ez'ebibuga ebyenjawulo nga mwe mulina ekibuga ekikulu ekya Nairobi nga bawakanya ebbeeyi y'ebintu erinnya enkya n'eggulo mu ggwanga lyabwe. Kakati nno n'olwaleero bwe batyo bakomyewo ku street z'ebibuga ebyenjawulo era tulabyeko mu kibuga Nairobi ng'abantu bangi bazzeemu okweyiwa ku nguudo mu kaweefube waabwe w'okuwakanya ebbeeyi y'ebintu erinnya buli lunaku ate nga gavumenti yaabwe bajinenye okubanga teyinaawo kyekozeewo. Olwaleero omuntu omwazze mu inbox yange ng'ambuuza ekibuuzo nti lwaki bwe biwaine takola ekintu kyekimu nga Raila Odinga kye yakola n'aduumira bannayuganda ne bagenda ku kkubo nabo ne beekalakasa olw'embeera oboolyawo gye bayitamu. Era njagala nsooke nkubuuza ggwe munnayuganda, ggwe ambuuziza sijja kwogera linnya lyo, naye singa olunaku lukya Robert Kyagulanyi Ssentamu n'akeera n'alangirira oba n'awa oda nti oba wonna w'oliwo oba osimbulira, ggwe oli mwetegefu okukola ekintu kyekimu nga bannakenya kye baakoze? Anti ombuuzize ekibuuzo ng'okirifaalinga ku birya Nairobi olwaleero, nange njagala nkuddemu era nga nkuddamu na kibuuzo era nga nkirifaalinga ku birya Nairobi olwaleero nga naye bw'okoze, nti naawe oli mwetegefu okukola ekintu kyekimu abantu b'e Kenya bannansi mu ggwanga lya Kenya kye baakoze? Kubanga banga ddene mbeera ebaddewo ng'etunyigiriza, naye nga bannayuganda nga bw'otumanyi ebintu tubitwala ebintu tubitwala for granted biringa ebitatukwatako nnyo okuggyako omuntu ng'ensonga emukutteko personally. Ebiseera ebisinga y'ensonga abantu we baviirayo okulaga obutali bumativu, naye ng'ebbanga lyonna tubaddengawo ng'embeera zibeerawo naye nga bannayuganda basirifu nnyo era nga balaga embeera eri nnomo, ebintu tubadde tutera nnyo okubitwala ng'ebiri nnomo okuggyako nga tulabye embeera ng'etukutteko personal. Naye njagala nkubuuze ggwe munnayuganda munnanga ambuuzizza ekibuuzo nga nange nkubuuza nti osobola okukola bannakenya kye baakoze singa Kyagulanyi akeera ku makya n'akulagira? Nakolako posti emabegako awo nga nkulaga nti we have to take notes, ebintu bya Kenya tulina biyigirako, twandibadde tubigoberera nnyo nga tulaba engeri gye bakitambuzaamu, tulaba engeri gye bakikolamu, tulaba obuvumu bwe balaga, tulaga ne polisi yaabwe engeri gye yeeyisa. Oluvannyuma naawe weeteeke mu bigere ebyo nti ddala ndi mumalirivu ekimala okukola ekintu kyekimu nga baganda baffe kye bakoze. Osooka obuuze lwaki Bobi Wine takola ekintu kyekimu nga Raila Odinga kye yakoze, osobola okukola ekintu kyekimu nga bannakenya kye baakoze? Kubanga tulabye videos zibadde zitambulira nkakasa mubadde muziraba, ne batukani ku extent bannakenya nga bayiribya ne batwala police in charge nga basajja badduka misinde badduka ekibabu, naye ffe wano kati ya gas kabeera kamu ate ffe ne tubuna emiwabo, ffe tiyagas tetusobola tetumanyi tiyagas amalawo ddakiika ntono nnyo naggwawo, tetumanyi bukyabwe tuyinza kikola. Kakati sawa zino nze siwagira muntu piniinga Bobi Wine okukola ekintu nga Odinga kye yakoze lwa nsonga naffe tulaze obunafu obw'ekika ekyawaggulu, tetusobola nakukola bannaffe abali Kenya kye bakoze. Singa olunaku lukya nga tusobola okukola ekintu kyekimu, then tusaanidde tumubanje naye akole nga Odinga kye yakoze. Bwe kiba nga tetusobola kukola bannansi ba Kenya kye bakoze, tusirike tugume paka bwe tunakkiriza nti ekimala kimala, paka bwe tunakkiriza nti ebintu bitukwatako, nti ffe tuvunaanyizibwa era ffe tuteekeddwa okusituka okukola ekyenjawulo okusobola okukyusa embeera yaffe. Tuli bannayuganda emiliyoni ezikunukkiriza mwana mu mwenda era ne nkunyonyola nti teriiyo kwekalakasa, examples n'enzikuweeza enjawulo, teriiyo kwekalakasa munsi yonna kwali kuweezeza abantu 25,000, kwekalakasa okuzze kujjako bannakyemalira, teri kwekalakasa kwali kuweezeza 250,000 egy'abantu. Ne nkulaga nti wano twetaaga ekinene ennyo abantu 5,000, mu Kampala tuli emiliyoni 3 plus, twetaagako abantu 2,000, mu Uganda yonna tuli emiliyoni ezikunukkiriza mwana mu mwenda, twetaagako ekinene ennyo abantu 10,000, naye baliwa? Esawa bwetuuka baddawa? Gwe abadde abanja Bobi Wine okulagira oba okukola ekintu kyekimu nga Raila Odinga kyakoze, njagala okuzzaako emabega nkujjukize nti yakikolako era najja ku street mwaka gwa 2021 oluvannyuma lwa house arrest. Yajja ku street ekyamaanyi ennyo bannayuganda kye mwakola, mwayimirira ku bizimbe ne mukwata amasimu gammwe ne mutandika okukwata bu video ne mutandika okushyalinga bu video, kyekyo ekyamaanyi kye baakola. Omusajja ne bamukwata ne ttiimu ye entono gye yali nayo ne bamuvuga paka kumutuusa wuwe waka era ne bamuzza mu house arrest. Kakati sawa zino njagala nkubuuze nti oli wiringi okukola bannakenya kye bakoze? Oli mumalirivu ekimala okukola bannakenya kye bakoze? Okwewaayo n'olaga courage yemu ne bannakenya gye balaze, oli wiringi okukola ekintu kyekimu bannakenya kye bakoze? Then we kibanga siwe ekitego kiri topiininga Kyagulanyi okukola Odinga kyakoze? Nze Sebambulidde Patrick.